Saalongo Ssemugenze Saidi yavudde mu mbeera n'alumba omusamize Kimera John ow'omu nnyendo okukakana ng'amulippya enkalu munda mu ssabo n'atuuka n'okumuyuliza essaati ng'agamba nti yasigula mukyala we Naalongo Nalusheema gw'alinamu abaana basatu bwe yali agenzeyo okumusawula ng'alwadde ekifuba ekyamuviirako okusuulawo abaana be. Abasamize ensonga zino baasoose kuzitulamu mu ngeri y'ekintu ekikulu munda mu ssabo lya Kimera kyokka bwe zaabalemeredde enkalu ne zinoonya obukongovu ne bagezaako okubatawuluza ne birema kwe kusalawo ne bazitwala ku poliisi esobole okubatawuluza. Ibu twagadde omuvunaana omusajja nnyini kawasa mugazi baagala bamukwatagane tusalawo twatwalize mukonda muki obuyinza. Kimera agamba nti omusajja ono aludde ng'amusaba obutitimbe bw'ensimbi asawule mukyala we kyokka ate n'akomekereza ng'amwezizza era nga kino kyekimwaliriza okumukuba n'amuyuliza n'essaati ku mugongo. Zange zigenze ndi mabanje mitwalo omukaaba. Kakana obusungu buleke. Zifa bufi. Obusungu buleke. Ate kali wali kanvuma mukagala kunzi. Gw'atwala omukazi wo ew'omusawo w'ekinnansi. Akati oba mutwali wo musawo ekinnansi yadukirayo na yekka. Akati kakana ngenda mukoleshi nampisa jali kakana kire center ko kakane. Naalongo amaze ebbanga lya myezi etaano ng'abeera ewa Kimera musabo n'ategeeza Saalongo ng'omusamize bwe yali amuteekamu eddagala. Ako kabeera nga kagenda okunyumiriza simanyi mpeereza ebintu simanyi ŋŋenda okugendayo ewaka nga kaliwo oyo mukalu wadde omusajja ono ansalira emitwalo ana nti ajjanjaba. Ajanjaba ki? Mbu ajanjaba mukazi mulwadde amuwaddagala lya kifuba kugenda okakananga kazi ke. Naalongo n'omusiguzi omusamize basoose kweggalira mu ssabo ng'ensonyi zibakutte mane Kimera atali mu ssaati kwe kutumya emmotoka ya buyonjo n'esimba ku mulyango ebatwale ku poliisi ng'eno bwe bwalabwala. Bwe batuusiddwa ku poliisi Kimera ategeezezza nti ye omukazi ono okumuganza yali tamanyi nti mufumbo kyokka nakkiriza okugenda n'ekyomukazi ky'anaasalawo. Teyakubula nti ayina abaana? Yenga musajja bwe yabukana. Omaze naye ebbanga ki? Omaze naye emyezi etaano. Omaze naye emyezi ena. Naalongo wakati mu kwekangabiriza bakira awerekeza bannamawulire ebigambo ebisongovu akwatadde n'okulangira bba okumwesibako ng'ate empewo ze tezimukolera. Abamu ku bamanyi abafumbo bano bategeezezza nti n'omwana ow'emyezi etaano Saalongo gw'agamba nti wuwe si wuwe nga waliwo omusajja omulala omuzimbi amukayanira. Wabula abamu bakira banenya Saalongo nti okutegeera kwe kwa munguuba ekyamutuusa n'okwesiba ku mukazi mu mbeera eyo. Basajja basatu batya asooka ye taata w'abaana waakubiri ye musawo then owokusatu atiko tamanyi ali ebbali era ayogerwako nga bagamba nti omwana owokusatu wa muki. Kabona w'abasamize mu bukiikaddyo bakke Kasagazi Kansaza ategeezezza nti Kimera okweza omulwadde azizza gwa Nagomola nga kino kiringa headmaster kuganza muyizi era n'ategeeza nga bwagobeddwa mulimu gw'obusamize. Omusawo w'ekinnansi omulwadde bwa jewuwe tateekeddwa kubeera naye headmaster tateekeddwa kuganza muyizi yenna kwebaka naye yadde okidde okwebaka ku mulwadde yenna yadde ow'olubuto. Kakati omusawo w'ekinnansi okutuuka okukwata omulwadde newankubadde ng'amaze omwambulula ng'ali bukunya kintu kikyamu nnyo
nyo era kimera ekintu kyokoze kibbi nyo n'essabulyo tuligadde tugenda kuddamu kukola. Jacinta Bwanika yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.